Uganda tayina wadde kalena wadde naka. Ebyo byonna byonna ebyokusimanya empewo yazze. Omwana yazimba Kigali Arena eringa otu e London. Mwe bateka ku concert, concert ngezo kati mwe bakamiri mwali badde muyimbire. Ne mudawa muwagira ki government, ebina temubyogerako, muyimbide banga dene, ebintu byonna mubimanyi, musirika busirisi kamulabe. Nga mwekamba nenyeko, bebe kuru, kamiri, muyimbye buli kimu mukimanyi. Omusajja gwe muwagira lwaki mugamba n'azimba arena. Arena te arena ekole ku bayimbi, ekole ku mizanyo egimu egiri indo, okwewala ebintu ng'ebyo, simanyi nkubeze, simanyi gundi. Temubi mugamba mwe mwagala mu you and your stomachs, kamukiraba. Ebintu ebigasa eggwanga, kubanga muyimbidde ebbanga ddene, mugenze mu nsi, you are exposed, do you know this? You cannot tell the president. Temusobola mugamba kati kamukirabe. Hey, muyimbidde ebbanga emyaka asatu. Emyaka asatu nga muyimba, mugenze mu America, mugenze London, byonna mubimanyi Kigali bane babaffe wali eri balina arena. Ezimu kuzikyasinza okubeera ennungi mu Afirika. Byonna mutambudde, lwaki temumugamba president gwe muwagira? Lwaki temumugamba? Mwali badde mwamugamba emyaka gye mumaze naye arena bagizimbira emyaka egi. Temusobola bimugamba. Kati kamukirabe. This must be a lesson to you. Ate mumusemberedde. Mumusemberedde, you are exposed. You know this. Empewo kefuwefuwe butenti kebukasuke kasuke limu yige. Hii, ba yige. Ate kasee refu ye gundi. Bwana mumogena ne president, rumane mumusuta suta. Mumugambe zimba arena nge ye Kigali. Abaga losanya basketball bajiriromo. Abayimbi baba we arena. Ate ebeera na chipa. Baya jakubaya government inga abantu bonna. Ngati wali wongo ate simanyo msanya kwa ya senyo gena kocha abantu. Ate simanyo viti.